nga Marisa Betty naye mwali mukana akatuuse ke tukwanjulidde ke bayita Mai Kadama. Then balance asigaddewo ezo zikubeeremu for emergency ye mukwano. Mwana mwana alabika nga embeera ze kati atakaterase okuddamuko ku magezi. Ayina omulenzi gwaweereza ssente yono bannange okimanyi nti baakwatagana. Omanyi ebintu by'omukwano bisibo era omuntu omutuufu omulabika omuntu omutuufu bw'ajja mu bulamu bwo alabika. Keviti tujikubye olukumu mutwe. Emyaka ebiri ojikubye olukumu mutwe. Ye mukwano era kati tuli mu nteekateeka njagala kudda. Bino byonna kubikola mwana muwala okubenga okuweereza kasente eka mutuufu yali ateekateeka okudda kitegeeza anoonya bw'anaddira. Nze badde neebuuza ye yazzeemuko magezi kati enteekateeka ze zaakudda ge mazima. Kati mu mbeera eyo mukugamba ebigambo bino baakwatagana ne mwana mulenzi ono era mu nteekateeka zaabwe balabika baakubeera bonna mwana muwala alabika tagenda kuddayo wa lutaaya. Katusabe tulabe firimu bwegenda mu maaso. Ye mukwano bale njagala nkunyeeraawo ebisigadde bali tuwandiikako buwandiisi. Yes, I'm waiting for you. Kyolaba mmanya tali kintu kirungi kisinga ggwa mu mukwano. Nze nkubiriza nnyo abantu abagwa mu mukwano. Waliwo omuntu omu akosebwa bagamba ekiggwa ekimu tekirobera muntu kukola ki mwana muto kutambula. Abantu abamu bagwa mu mukwano ne bamenyebwa. Beevuma omukwano era ne bafuuka bakambwe nnyo eri abalina omukwano oba abaleeta omukwano gye bali. Naye nze nandibasabye omukwano mukitwale nti kirime oba kintu ekirina obulamu ekikula. Singa kiba kiwaguddwako amatabi lwana nnyo kisobole okuba nga kimera mu ggwe. Beera n'omukwano mungi ng'oli asennako n'agenda n'aleka. Kati omwana mulenzi ono mu byaddala ali mu mukwano ogwa ddala ne Kadama era ono mutuufu nasobola okuwulira obujja awulira nga wagenda otuukira weewo naye twetegereza bakadama enkola yaabwe. obwo buzannyo bwange eki gwe ekyo kindekere ojja laba. Kati munne mubuuza naye kati ate olina Alex noono kati ogenda kikola otya? Nze nkugamba ebigambo bino abantu abamu bayita abagezi. Yamugamba bwe buzannyo bwange Kadama katule buzannyo kye bwazannya. Kati alina abasajja babiri amazima n'oli tamulekanga. Alex Apple. Munaddala Lutaaya yali musajja wagonjebwa era musajja omuwulize. Okimanyi era alina ettaka lyayagala oggula wano mu kibuga nga balegala digula naye yayita oyo yaludde mu nsonga zino abenga amwebuuzaako era n'amulambuza wayagala oteeka ssente. Kati wuliriza naye kirungi nga bw'ofunye ssente zo n'obeera nga ogula amataka go ekyo kirungi oba obeera atandise okuinvestinga. Omanyi okuinvestinga mwe muvaaki mwe muva essente. Kakati bino obyesonyiwa n'ogula amataka gabaawo. Jjukira ettaka libeera lya kyapa kyo kyobeera nakyo okikebera bulungi eri mu landisi eriyo politika. Ensobi emu gye tukola nga tulina ssente nongira bizinesi nga togikozeeko lisaaki buli kintu n'ogwira kigwire. Waliwo ebintu ebimu nga wadde olangidde bizinesi eyo naye nga tebabigula tebabisuubula. Kati omutabani ono bwe yafuna ssente amazima buli kyakola amala kwebuuza kuba ekintu kyakola ate bizinesi yamunyumira n'agiremereramu ddala naye yeebuuza ku abo balejendi muyo nga yesezaala. Yamugamba ssente kozifunye mutabani wandibadde weesonyiwa ebizimbe bino birimu enkaayana birimu ebizibu bingi. Kizimbe nga kino kibaako ssente z'omukyala amazima bw'okigula otandika ate kudda mu byamateeka. Kibaako kyewolerwako ssente zotasobola kumanya. Wandibadde ogula amataka ngaago ate g'osobola okukebera mu landizi na buli kimu n'okukebera n'omanya ebyapa n'omanya ne bannannyini ekyo kisoboka naye wandyesonyiyeemukko ku bizimbe okiraba otya era bakkiriziganya ne bavaawo. Twadda sayidi eno.
mwana muwala ke yalangidde nti akomawo kati waliwo amama amagezi gerenso besi benkalu ono omuvubuka abadde alyanga ssente z'omuwala oyo newankubadde omuntu ogamba nja gomaza embiro naye omuntu asobola okuwa ssente ze naawe n'otuulamu ng'obibalabala akyusizza obulamu bwange mama w'abaana oli mukazi wange wawaka amazima omuwala ssente ze yakola zakyusa obulamu bw'abalenzi bungi era bangi abaaziganyulwamu kubanga zibawa mu mukwano era ng'abaagala naye musajja wattu yagamba amazima gali nti mama w'abaana waali nonaakomawo ebweru ngenda mukolera ki kagamba yabirowoozaamu n'asalawo asalewo akusalewo ng'omusajja kati agenda salawo ki ng'omusajja kuba amazima gali nti ekyaddala ye mu mbeera yonna yonna talina bwagenda kikola ki mu mbeera yonna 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 talina bwagenda kikola kuba mama w'abaana tajja mugoba ate n'oli bw'aba zikitegeeza aba yeetaaga kiya kati twetegereze firimu eno kati ng'abirowoozesa kuyita kyaliwe nayagala mulunule ku mbeera bwetambula amazima njagala onsaliremu ku magezi kati wannetagamu ku magezi go essimu angulidde mpadde miliyoni 2 kitete awo simanyi kyengenda kukola olaba eriki oyo demu naawe w'amaanyi obadde kimegga w'amaanyi wa tabu ebintu olabo amajja gaago naawe ku kido ani kati w'amaanyi nawe obuzibu obuliwo mama kikaba kati yengenda mukolera ki ebyaddala musajja wattu yabirowoozaamu n'agamba amazima gali nti mega simunyomera simuyisa mu maaso ku kyomulimu olaba ntuuza katukola kasente ebyaddala kitegeera weetuli naffe kati mu sitemu wetuli ate n'amajja amakalu tugalidde naye kati ngenda kukola nti omukazi akomawo yamugamba tubeeremu maani omukazi oyo waddala era ng'omusajja naawe omusajja alina omusajja alaata wali wonna asi ku mukazi wange boy oli omumanyi mukambwe muzibu bitya ekirambega takimanyi mulina omukazi obuzibu obuli kati eno mesajja erina okugenda eri bakadambamu balujjukemu bulungi nnyo nti omuntu osobola okubeera wano nga mwogera kuba toliiwo era bwezimwasa okukulaga nti wendi naye kati agambye nina omukazi otegedde kati sawa ey'okudda ebintu bikyuse oli nono mama kikaba abeere wano kido badde life egenda nyuma nawe erike badde kinga ziri endiga bbiri ku kido kitegeera kati wekkaanya esawa zino ku ssawa ey'akamalirizo bamuyingizaamu ate sisitemu asobola okubeera ng'abeera n'abantu ababiri naye ng'ekyo bw'ojazannya empikise nga takirina amazima osobola okubeera ng'otaddemu kingi era ng'osaana okubeera nga kale oyagalwa oba ng'oweebwa empeera naye ddala ddala musajja mukulu awulira nti tekijja tasobola kugattako mukazi we wadde ng'obadde oteekamu twaddako mukulu wene emabega mukulu taaya buli kadde aba alambuza mataka ndowooza olaba kyamaani agula bibangirizi n'asalaasalamu kati yali mugguza mukyala wuuno abaana baweereza akasente kaabwe okuva ebweru saagala bandiise byentaalidde ekintu ekyo oli mutuufu kati omukyala ono yali agulira baana be baana baweereza ssente baagala kugula ttaka kati lutaya yatunda amataka kati era kyamaani bamwesiga ku kyalo nga bw'obiraba agambye wange kyamaani nkwesiga mu nsonga zino sagala abaana bandiise ssente amazima gali nti njagala ettaka etaliko nkaayana lya abaana baakola bweru kugigula naliwo wano kati bera mugabo kati ekiwuunyisa mukoddomi okimanyi nti ku kyalo kuno yasinga ssente kati atunda mataka muko yawunga agano ngokola byoyagala bannange ono omusajja nga yalina afuna ssente ono wonna yagulawo bannange muko yamusobera mu butuufu baazanyira mu nsonga mwannyinabo baali kugamba yagamba omusajja enatunda mataka eri mu kibira masini sikaaba omusajja yafuna ssente olwo yazijja wa bannange yalugirawa mulabe n'obutuuzi weetegereze alo wangi emirundi egisinga tokabiranga mata gayiise amazima gali nti musajja yavunaavuna naye jasiti okutambula ekigere okugenda mu maaso ate gye yasanga emikisa kale munnange
oluusi abantu abamu balowooza nti bajja kuva mu bulamu bwaffe tujja kukaaba tujja kufa obulamu bujja kukoma. Nze nkugamba ekigambo kimu nti olina kugoma bugomi n'osimbula n'ogenda mu maaso osanga ebirungi gye biri. Mumbeera mbi mubambi byokulya mwana wange. Munange mwana muwala kati n'essimu agikuba ey'abakadde ne boogera direct nti ali mu biseera bye ebyokudda era yagamba kitange munange kitegeeza gwe ogenda okumanya ggwe taata nti nkomawo ng'alwadde baboyfriend bamanyamanya dda kati wuno lwagamba taata nti nkomawo. Munaku nga nnya. Kati wulira koodi z'abakadaama nti tusimbule eno naye nja kutuukira mu nnaku nga nnya okuva kati taata yagamba ye ennyonyi kyeuze mu linnya kyogamba ngenda kulinnya oveeyo ate otuuke eno mu nnaku nga nnya ng'osimbula liiro nti waliwo stop over waliwo wano kale gamba tatakoye kale katukusabire kuba sibitegeera.